Margaret Baluka Gemanya Gange, Elanga Mbude Mno Wenyini, tuba tuze ne programu ya Feyebio Bulimi, Farming the Future. Leo tutambulide keno kugayaza road, mchifoche baita wampeo. Tukaya kupena nga tunyumia mno umuami umu, Rasta. Omwami ono akola ebintu bingi eby'enjawulo, ekisookera ddala alina welding, aba bazze nga bamusisinkana alina ebintu bingi nnyo eby'enjawulo. Naye engeri gy'ali nti Rasta, mbadde simusuubira kubanga n'ebyokulima abyenyigiramu. Naye nga wano wennyini we tuyimiridde waliwo fish pond oba ebidiba ebirundirwamu ebyennyanja. Ng'omwami ono Rasta yabikola. Njagala tubeere nga tunyumyamu naye eri ggwe. Omurasta oba erigwa omuvubuka obadde ng'ogamba nti ebyokulima by'abakadde nakuleteddeyo Rasta. Actually alina ekifo kinene nnyo mu kifo kyaba Rasta. He's the spokesperson of all the Rastafarians here in Uganda. So tugenda kubeera nga tunyumyamuko naye atubuulire lwaki yavamu ebyo ebirala mmwe abavubuka bye mulowooza oba abantu abalala bye balowooleza mu Barasta n'asalawo n'agamba nti agendako ne mu byokulima. Katugendeko kati ne mu bulango tukomawo ne Rasta, the spokesperson of all the Rastafarians in Uganda. Tuvawo. Wampeo, eranga tuline spokesperson wa all Rastafarians in Uganda. Agenda kuberanga toyanjulirako, then tumubuze ku bibuzo ebirala erimu abalabi abalungi. Mwagambye mba musinkanye mubuze ku bibuzo, mwine bibuzo byammwe. Naye nga nze kyensinze okunyumirwa mu kintu kino nti mulimi. Rastafarian ate mulimi. Sebo, tusanyisa kula wa Crest TV. Oh, kali nyabo. Nange nesimye okuba nti ndi Crest TV nate. Omulundi omulala oba ogwokubi oba ogwokusatu oba ogwokuna gyonna nesiimye. Abalabi baffe bandyagadde okumanya ku mannya go. Amannya gange bampita Mutebi Rashid, yes. Director Mutebi Metalworks, spokesperson wa Rastafarian mu Uganda. Yenyawo. Kakati mirimu ki emirala gy'olina nga tetunnatuuka ku guno gwa kulima kubanga nze ndi mulimi? Kwegamba. Okulima nkwagala nnyo naye nina projects nyingi ze nkwasaganya. Nunda ebyennyanja, nima ebitooke, nunda enkoko, nunda embwa. Ebintu eby'enjawulo byonna nga bw'obimanyi. Ne business, nina concrete works, nina hardware, nina events, nina metal works, nina timber works, nina hardware bingi. Mr. Mutebi, kiki ekyakuleetera okugamba nti wadde ndi Rastafarian nayo okulima kwa nkizo? Nina ekintu kye natunuulira kiri kimu nti mu bintu byonna byonna ebisinga mmenye eggwanga lino mmere. Nti omuntu yenna oba tolina mmere tosobola kuba na bulamu, oba tolidde tosobola kuba na bulamu, ate teri maka gatafumba, ne gaba gamugagga gatya, ne gaba gafaanana gatya, ne waba mwava atya. Artist agenda n'asaka n'alimira abantu okusaka baba tamanyi Luganda tebajja kitegeera, naye agenda n'alimira abantu ne bamuwaayo ku mmere n'ajja n'alyako. So ne mmanya nti nno nze ŋŋanzi nina okuba nti nno nnoonyayo we nteeka emmere gye nnaaba nga siguze nga ngijja mu nnimiro lyange ne ngireeta ne mpa abantu bange abaawaka ne basobola okuba nti ate ssente ze nnaaligenzeemu mu katale ngula ettooki ndeese ya mu katale ya mu nnimiro ne tulyako. Okusinziira nze nga bwe ndaba newe wandibadde ng'olowoozezzaayo genda mu kulima. At least w'ogamba nti olunda ente, olunda enkoko, olima ebitooke kitegeerekeka. Naye okulunda ebyennyanja kye kintu ekyasinze kuzibuwalira balimi oba muntu yenna eyandyagadde okulima. Gwe ebyennyanja bino kiki kye wagamba nti nina genda mu kulunda ebyennyanja, ky'owulira mu mutima n'ogamba nti okulunda ebyennyanja kiri beta okusingako ebintu binene ebirala? Nze nno nina obuzibu buli bumu nti nze njagala nnyo awali ebigaanye wendaba abantu we batya we nsinga okwagalira ddala kubanga ne nali ntandika bizinensi emu
omusajja nagenda ne mwebuuzaako ne mugamba omwami oyo nandi agadde otandika business eno gy'olimu kubanda ba ku luguudo kuno gw'ekaaliko agikola yeetaaga ssente mmeka yang'awa weetaaga miliyoni 12. Waliozina? Saina miliyoni 12. Naye kye nakola kiri kimu namubuuza materials ono gw'okozesa omugula wa era obijjawa nandagirira naina miliyoni zaali 7 ku account zonna ne nzijjayo ne njiwa mu matiriyo ne ŋŋamba kangezise ne nfuna ssente endala zirina ziwa mu matiriyo zonna ne ngula sementi ne ntandika okufulumya peva we natandika okufulumya peva tugenze besides nga tuli kukina ebyo nabyo bituufu ne ntandika okufulumya peva we nafulumya peva ne zibeerawo nga tenete ziriiko mu maketi nezintuulira nesaggwamu maanyi nensigala nga nfuna 2,000,000 nensigala nga era nkyafulumya peeva ezo naye nga miliyoni 7 nazimaliddemu ne tekuli yaaguzeko netya kitegeeza ki nti teri bizinensi nyangu gy'ogenda kukola ekwatirewo oba togenda lima bitooke biveeyo ettooke olirirewo mu mwaka gutya oba mu myezi ebiri kitegeeza nti osobola olima olusuku ne lufa ne lukanduka oba ne bifa ne bisiriira kaabe kasooli naye tekikumalaamu amaanyi okugamba nti nosijja kuddayo lima kasooli sooka otegeere obuzibu bwowe bwavudde olyoke weetereze bulungi ogende okuddamu okulima kasooli ng'otegereze otegede nti entegeka y'ennimiro ennungi ejjayo kasooli omulungi ekikasi kya kasooli gwe naguze kimpa kasooli omulungi eddagala lye nakozesezza lijja kumpa kasooli omulungi ondeere bulungi kitegeeza ki nti we nagira pavers zino nali ndyawo ne nfuna contract kuba kama bange be nakoleranga kuba nabookyeranga obutanda bw'essomero gaza junior ne baŋŋamba mutebi twaye ndyagadde omuntu alina pavers naye oba yaani nasooka gamba nze nziina bampa okuba supplies okuba supplyinga peva za miliyoni 2,000,000 nezo zaali gazino zewali oterese zaali ziwera na bulungi zasigala nawo nkulaga ntuli yali antiisa kitiisa nkugambye nateeka miliyoni 7 ne nzijja nga ndiikiriza n'obusente obutini bwe nnina seminti nsawo 2 nsawo 3 mpeze kiri kye njagala nenga ebirala bina nali sibiina nabagamba nziina ne bambuuza peva kyesinga obulungi ne mbagamba eno gye nnina daboti ne nsiba essomero ly'ejjungo gaza junior lyonna peva za miliyoni 2,000,000 gwe bampa miliyoni 2,000,000 salooza kintu kirala kyonna era naddamu ne njiwa matiriyo ne nkola n'ebintu ebirala eby'enjawulo nga sijjukira ate kati eziriwo nnyingi na nnyo business yanatandika ne miliyoni 7 wadde najja nteekamu entonotono zesobola kubala era keri miliyoni nga 2,500 oba 3 ontegede bulungi kitegeeza ki singa natunuulira nti ebintu bino tebijja kukola ne mbiddukamu essaawa ebyandivundiddewaawo oba byandiyonoonekeddewaawo so nategeera ekintu kimu nti mu bye ŋŋenda okukola oba mu bye nkoze nze nnina obitunda ate bisobole okumpa emirimu emirala togendera nnyo ku birowoozo by'abalala ebirowoozo by'abalala osobola bigenderako naye ng'olaba nawe bikuyisaawo ne waliwo ogendera ku birowoozo by'omuntu ng'olaba nawe tebigenda kuyisaawo ate bikusembya busembya kutya tojja kuŋŋamba nti kantwale peva zino nasasula ssente mumyaka 4 of course emyaka 4 ssente zigenda bazitudde atleast zibeerawo n'ozirabako n'olina n'azitwala oba olinagulako mpola paka woofunamu ontegedde kati ekyennimiro kino nasooka ne nnunda ente ne nzireetamu ebbugumu nga we naleeta mu byennyanja bwegambye nti nno nze njala nnyo ebiremye abantu nga ndaba abantu abakama amata ne bagatwala ku dayali ne bagatunda nga te ŋŋamba nange nsobola okuba nti nno nsobola okukama amata ne ngatwala ku dayali otegeera ne bagangulako wadde ssente entono nnyo natisi nga gavudde mu faamu yange nagula ente ez'emiliyoni 3 baziyita ganze ez'amata ente nga 8 wengula ente zonna nga 8 ente zonna ne zifa yadde n'emu teyasigalawo ne zifa ente ze nagula ng'eŋŋanda ze nali nnyooma ne zisigalawo nga zisobola olwana n'omusaayi gwaki gwa faamu era zasooka bbeera wano w'oli otegeera naye kye nayigamu ki nti ente zandibaddewo
nina abantu abambeteka ku farms afi bayinzo kuba tebatuwagaliza nga batuwagala ko sente busente zitubawa ndio mukozi wa abali ku farm eiyo omwada akawungu omwada ebijanjalo omwada services zonazo ino muwa yeta jia valuinga farm yo nti ina chemu yamba yagenda valuinga chimuntu omusala gwe gujja era kyagendo tunulira wabula ate onofuna omuntu omulungi alumirirwa ngategeere nti enteeno ogiraba amata gavaamu nga nywako ne weneerwala jja jijjanjaba nga amanyi nti alina kyagifunamu kati omuntu gwe nasooka okufuna yali muntu wange ku faamu era nga mwesiga nnyo era nga nkoledde emyaka miki neera nandaga nti ntazitegeera naye ente ze nafiirwa zaage na miliyoni kumpi asatu mu mmeka nate saakuwaggula nti niwondetera nga nnungi nga njabe nnungi njigula lwaki ekizibu ekyandiko luli kye nagwamu nakitegeera nti omulalo ye yali omuki omukyamu kuba nagulanga eddagala lya mitwalo kumpi abiri ne nditwala ku faamu nempita abasawo ab'enjawulo abasawo ne baŋŋamba zino ente z'olina tezeetaaga ddagala lingi ate eddagala eringi lijja zirwaza nenze nali mmanyi eddagala eringi okubeera ku faamu ate kwe kukuuma ente zireke zigende zeerire green oyo nalyo ddagala lizikola ki lizijjanjaba onteere bulungi era ku faamu wemba ntute eddagala eringi liba lya mitwalo nga munaana nga lijjanjaba ente zonna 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 ze nina ku faamu wemba ntute ery'amaanyi ery'omusujja kacupa ka mitwalo kumi n'emeka naye wanga balina okujjanjaba eyo erina omusujja erina ki ennyana zizadde n'ennyana embuzi zizadde buli kimu kikoze kitya lwaki aliyo abakulidde munte ataazimanyi ategeera nti eno ndwadde yeetaaga kino eno eri bweti yeetaaga kino wagenda ku ttale amanya nti ziridde ne zikkuta kuba alina okudda azikama amata atunde afunemu akasente okitegeera kati ebyennyanja bino abantu abasinga baabityanga naye nga balina nabyo babirundira nze ne ŋŋamba no nze nina okugezesa ebyennyanja bino mbiteekemu naye nga sigenda bifunamu just for fun ndabe bikola bitya era pondi ke nasooka sima kekana akatono eyi teyaliiwo ne nteekamu n'ebyennyanja katulinamu mmale nakyusa we nabiteekamu ne ndaba nga bikula bulungi ne mu kkula obulungi nga ndaba tebigejja ne mbivaako lwaki nakiyingirira naye nga saasooka kukola risaaki yaakyo gye nagenda ogula ebyennyanja tebampabula nga woyinza okgenda ogula eddagala lyente oba ensigo n'otabuuza nti bino bibala bitya bandibadde baŋŋamba nti wootwala ebyennyanja nga bya bizinesi twala ebitazaala eno puroguraamu yo bagiyita eringanga gye bayita ensigo ey'obyobulimi n'ebyennyanja bigwamu bandiŋŋambye nti nno twala ebyennyanja ebitazaala wabula nasaba ebyennyanja ekajansi bampa bubi byennyanja nendeeta ebyennyanja ebizaala ne mbiteeka mu pondi ndaba ebyennyanja bikula tebigejja wabula bizaala buki obwana bubaamu bungi naye nga bizadde buki ne nsooka mbikyawa ne mbanga abivaako naye ne ntula ne ndowooza ne ŋŋamba ebyennyanja bino nandiyagadde nkwateko ndyeko ndabe wadde tebigejja we naleeta akatiima ne nkwata ku byennyanja bino ne ngabirako ab'ewange waka nange ne ndyako byali biwooma n'okusinga ebya wooteeri bye nalindiddeko engege ennene gye nalindiddeko nga tewooma naye nga kano kenkana bwe kati naye nga kakola ki enkeera natumizawo emmere y'ebyennyanja nali mbikyayi enkeera ku makya nagamba omwana genda ondeetera emmere y'ebyennyanja naye kakati rasta nga tetu of course oli mukunnyonnyola ku byennyanja bino naye nina ekibuuzo ekinzijira nti rasta wajja otya okuswitchinga amangu kubanga waliyo rasta omu ali ku restv alaba agamba oyo byakola si byaffe barasta nze kyenzikiriza kiri kimu nti buli murasita yenna yandiyagadde okukola naye just ekiriwo kiri kimu ebiseera bye balina okukoleramu ebintu ate oba balowooza bibi okurelaxingiramu so nga buli muntu yenna ayagala nnyo ng'ofaanana nga wenfaanana ate olweggulo nakusanga mu motoka ennungi ng'ovuga bwe bulamu bwe twanitunuulidde si wiikendi olweggulo okubanga olweggulo tosobola kubanga okola
naye omuntu okubeera okuba nti no oli mukugaya mairungi oli mukufuwa njaga budde buli sawa kusawa sawa kusawa totunide na future yo gyekola ki oli okuba olina dreads dreads zino si omuntu endabika ye si kyafaanana mu mutima omutima gw'omuntu kyegumugamba kyekyo kikolebwa omuntu wanyi njaga nagenda n'akwata omwana enjaga si ye yakutta omwana no spirit yoyo yenyini ye mugambye nti kino kirungi omwoyo gwe gumugambye nti kirungi kati nze omwoyo gwange gungamba nina okwekolerera n'okukola wadde nina dreads nina obuzibu bumu ti nali sigendangako mukyalo nakulira Kampala nakulira Ntinda naye we bantwala mukyalo bampe enkumi nga simanyi naye batema nkumbi wadde n'emu era kyantwalira obudde okuba nti nno nsobola okuyiga okulima kuba nalimanga ettaka ndyebikka bwebisi nga simanyi na webanjala bisubi nga ntema ndyebikka bwebisi ettaka ku bigere nema nenvamu bwe nti neŋŋenda awalala kitegeeza omba nkozeewo ekinnya naye ekyanjigiriza okulima kyali kimu nti baŋŋamba wano ewaze tewali maamawo tewali taatawo so olina okukola kyolina okukola ki ekikwetaagisa osobole okufunamu emmere ffe eyaffe eno yakolerera ne mampa newe nina okulima nensimbawo ne kasooli nangewe nagenda nga nenziyayo kasooli owange nendyako nempulira essanyu kuba tebamuŋŋaananga ontegedde gwe nayigira nti kasooli bamukolamu n'emirundi ng'esatu oba ena kuba nasooka nendaba omuddo nga gumezeemu olwokuba sibimanyi nvudde Kampala jjajja wange naŋŋamba kasooli wate omuddo gusinze ne kasooli obuwanvu nze nga mmanyi kasooli alina kukula sipiidi olw'okuba kyakulya kisinga omuddo so guno omuddo gwe batalya gwo gukula sipiidi osinga ki otegeera ye kati nga nina okukoola nkoole kasooli asigale yekka ate era nasooka namutematemako okuba nali simanyi wenina mukoola kusubi namuddo kitegeera kati nga nnima naye we nnima nga n'okuba nti no kasooli ono n'omuzaako ettaka sibimanyi we nabiyiga nenkomawo maama wange ndoza yali yali yakulira mukyalo teyakulira Kampala nga ndaba maama alimanyi ate abazannyo ene Kampala naye Kampala nga talina waalimira nti wuwe naye nga babapangisa awantu we balimira mitwalo esatu ebiri naye nga ndaba jayo lumondo omungi netuteekaka netumulya kasooli omungi netulya ebijanjalo biba tulya okitegeera naye nga tebivudde mu nnimiro so nekinkola neŋŋamba buli lwoli ekintu ekivudde mu nnimiro kiba fresh ate ng'ennimiro za wano zaggwawo wenna agenda kalerwe oba neŋŋenda empereri oba neŋŋenda egayaaza nenjagala okugula omusooli guyinza oba gumazewo ennaku nga nnya okitegeera kati ennaku nnya ekiriisa kiri eri kyemmanyi kiba tekikyalimu kuba n'oli anuula eri anuula atunda musiri gwonna okitegeera so wano eno weenogerayo gwega kandi omutoototo kandi omukulukulu ate n'omunuulayo nga akaze ate n'ofuna ensigo kwoyo yennyini okitegeera kwegamba obulimi kirungi nnyo era nkiwagira wadde abamu kibanafuyamu naye ate sandiyagadde baggwemu maanyi bongeremu bwongezi ne bamanye bebalina okukola ki okusimba okay rasta kubanga olaba ebyo byonna byogamba abantu mu mutima anyumirwa okuwulira naye ate jjukira abantu bano bakula bakula nti emyaka woba ng'okyali muto bakuwa buli kyoyagala wogenda okulirira babeera basigala bakuwa bireducinga mpola kati waliwo emyaka egyo omwana nga yasoma n'atuuka mu university na graduatinga actually naye nga yamaliriza ng'azze mu kusiba dread kubanga kati olaba eno programu yaffe kyetukola tuinspiringa abaana bano abavubuka tuinspiringa n'abalimi olredi abali mu system kakati rasta mumulaba ali wano nga wafaanana musajja mugagga nze nayiseeko ewuwe ewalala eri ewalala gyakolera musajja mugagga yensonga lwaki nze navuddeyo muleete mmwe abavubuka mubeereko ebintu byemwemuyigirako
Rasta njagala otuwe ku magezi agagenda okuyamba abavubuka bano okuva mu mbeera ey'okusabiriza okufuuwa sigala okudda mu kwekalakaasa nabo bafuukeko ab'amakulu nga ggwe. Okusookera ddala kyennyinza okugamba kiri kimu oba bibiri. Gw'omuzadde ali eyo awaka ayina omwana ng'omwana wo omulaba awo naye ng'olowooza omwana oyo ogenda mukolerera ppaka kuba mwakafaananyi ng'olemadde. Nedda kube mwakafaananyi ng'alemadde takyasobola kugenda kuofiisi kukola kumuwa kyamuwa. Kuba mwakafaananyi ng'omwana oyo azze akusaba byakusaba naye ng'ate tabiina. Kuba mwakafaananyi nga omwana oyo afunye obuzibu naye ng'olinakukwata ku ssente z'oterese omujja mu buzibu obwo. Ng'ate mukulu. Ntegere bulungi. Kyandibadde kitya? Twandyagazza nnyo abaana ebintu bye tukola ne batwegomba oba muzadde munnange oli eyo otunga kyalaani. Wadde ggwe otunga ekyalaani kya mu bunaku gwe weeyita munaku. Leeta omwana ono gw'omanyi asomye ali ku kampasi wadde gwe tewatuukayo adde ku kyalaani ekyo mugambe lino baliyita ddinda eno wuzi bagiteekamu bwe bati basotta we bati ekyalaani omwana ono tagenda kwagala kukola kyalaani n'agenda aba ayina idea nti just in case embeera weeba egaanye ninayo kyensobola okukwatako ne nfuna ssente wenkisanga awantu tebambuzaabuza. Tojja kugamba mwana wange nti langi eyo gye bafuuwa ku nzigi ekola bw'eti amanyi esookako n'eddako n'ekola ki. Naye ng'ate omwana owange ansinze okusoma ne klasi gyali musaa gikola ki naye nina kino kyemwagazisa ye kyalowooza nti kibi nze ngezezaako kimufuusingamu akirabe kumasaakola agreement na Katonda nti naabawo ebbanga weriti oba naamala obbakuza mbatuuse wenkola ki wenjagala. Kitegeera tutegeeza ki nti ebiseera by'olimu naye musembeze oba olunda mbuzi muyite ku mbuzi omugaya embuzi eno ogiraba wekola weeti eba eri bw'eti wekola weeti eba ndwadde ontegedde olugoye luno olulaba luba luyulise tekikwetagisa tutwala ku kyalaani balutunga oyo ssente osobola okwetungira n'okola bw'oti ne bw'oti. Abasajja abacyayina bwe batusingira n'abayindi omuyindi batera beera mu godown waabwe baluka obubbo bwabwe obwo bagaba ku mikolo na buki omuyindi ayita abaana be nga bwe bali awaka n'aluka nga balaba abaana abo tebagenda kuluka bubbo obwo mu future naye balaba nti obubbo buno bwa mugaso nnyo kubanga bwe batereka emmere yaabwe batereka obuwunga. Actually waliwo ekintu kyonzijukiza ngenze nsomye n'abana Kenya n'aba Sudan naye weesanga nti abawala abana Kenya bonna bamanyi okusiba enviiri ate enviiri ennungi si bino nti agezaako omuna Kenya wakwata ku mutwe gunyirira omusudaani abasinga wano kyemmanyi ne wano e Kampala abasinga waba ayina akaswahili kayagala mu mutwe ajja kuyita musudaani ndowooza ekyo oyogedde ku bayindi nendabanga Kenya okola ebya hands kati kwegamba nze kankikulongooseemu abana Kenya abe Sudan baatuleka lwa nsonga eri emu wano waliwo ebyokwejalaba bingi n'ebyokweyagaliramu bali abantu bakulira mu nnaku nga ye yalina okwekolera ekintu atakitwala afunemu ssente fono tulina batata bakola mu ofiisi bakolawa bakolawa be balina otutuwa oli omwana alina oluka obubbo obubbo bwaluka agenda abutunde mu katale wabutuna mu katale mumwe fiizi agende asome wajje ne wammwe obubbo olw'okuba abumanyi n'abutunga n'abuteeka mu design mumulabanga ekipya jjukira ye aba akikuliddemu ate takiraba nga kya bulijjo wakyagamba nti no kyakwekubagiza twagala nnyo obulamu obulungi wano naye tetwagala bukolerera. Actually wano Uganda woba olina ky'otamanyi bakuwaana ogamba oh my god tokimanyi yeah I don't know ng'olowooza mbu bakuwaanye naye ng'ate ggwe wennyini weekiitinga mu bulamu kuba ono ŋŋamba nti sikula ekintu ekyo nga sikisobola nze sisobola nze neenafuwazza nze mwennyini teeza n'omutima gwange tegujja kukola ki omusudaani yewe mugamba nti tugenda kukola kino tugenda yingira kibira ekyo agaba tukiyingira tekirimu ki kuba ewaabwe bakoze ki gwe mutima gwe babataddemu
Baba lazi nti buli mbere soboka. Mm. Wade nkuwelela ne wali mbere mbye jokuja. Oshegera. Kwa buli mtu yenava mu family, ava mu family nga manyi nti ngenda kukola mbere bulungi. Gwe mama wo aina chali yakwagaliza obere. Nenze kan kubulira amazima. Nakulanga sinyumira nnyo mamange byakola. Naye ate kye unyisabye bimpadde sente. Nanti kye kyo kigambye. Kutya. Anti kutya. Kutya kan kusale kirimi. Tewe gomba nga mama wo byakola kubanga teyabikwagazza. Na tuwa mikoze mbukulu kubawa wabila banga. Nenga te yama nito wabila ba. Kwa ya walinga mami's girl. Abikutisa ya alaba ya ino kubona abone lagwe. Sate langa nyo kulinyayo. Oshiteke la chegamba. Nti so singa sembeza nyo. Ata magezi gandi ba denda ganja ulono singa ne goli kokati. Kubanga. Onyisobo inebintu ya wegomba angango wabila banga. Bichi. Nenga te opportunity zaali wo. Nenga te wazifuna. Zitichinga na kuata mudo kani juu mwana angeni mugamba vugove wano genda wali okomeo kole boti neboti nemu igirize mirundi etan tuiga muchi teli ya genda kuwa mwana ocho tucho andi muwade nga woina chimuwa uchimanyi haba mba ina nama moto kani inga tivakiri zabana babu kugali nyamu teli ya genda wa mwana wo chota muwade ne woli fango inama moto kachikumi mwatan. Bali sifuru miyamu geti, nga no mwana gama mutuale, kubata manyuwe bajitulamu, ngata ina na interest ya moto keyo. Farming the future, tuline mkulu Mr. Tuli no mwami Mr. Mutebi, edanga ali wano kugayaza road, opposite Wampeo primary school. Ebintu bingi bye mwagaddeko, muvuvuka no muto, na ye amamoto kagalina, ebyobugagga byalina binsomozeza. Nti leero tetugenda genda nti mu bitooke bye tulabe obente naye tuli wano mbye nnyanja nga we tunyumyamu naye gwe alaba kiki kyoyiga mu kulima mwe muli future yaffe. Njagala tukomewo ne Mr. Mutebi tugendako kati ni mu mulango tukomewo ne Mr. Mutebi atunyumize gwe atunulidde okusoma kyokka tetuganye nti okusoma kubi naffe twasoma ne tugraduatinga. Na yegu atunulidde okusoma kwokka n'otunulira SC n'otunulira office nga gy'ogenda okumalira buzibu ki bw'ogenda osanga maasa awo katugendeko mulango katini tukomawo tovawo. Kulikeye mluumula tuline mwami Mutebi eranga omwami ono ye spokesperson wa all Rastafarians. Mwami muyivu mugezi aina natural wisdom. Tugenda kubera wetwagendede mbulango twabadde tugamba nti twagala tulabe ko bannaffe abatunulidde ebitabo byokka nga kwegamba okusoma kwokka kwolaba mu future. Mr. Mutebi, kiki kyolina eri ffe kyotugamba ffe barasta abamakerere? No, nze kyemanyi buli muntu yina rasta. Nebo batoyagala kubeera na dreads, nebo batoyagala kukola kutya. Ate nensanyuka nnyo nti ate dreads kati ziri nnyo mu bayivu ate basinga nozikola ki? Nozaagala. Kubanga luli edda okulaba omuntu alina dreads oyo muyaye mubbi biki. N'essaawa yakati n'abakyala ndaba nga bakuza akangwe. Ajja inako za kangwe ajja bukuta bukoza okegera bulungi kitegeza nti no kati Uganda tani so tegera nti totunulira muntu mfana naye tunulira ebimuvamu neyibala byakola so tubadde ku nsonga yakola ki yabasomye okusoma tetwandi kuganye nene moto isawo woli wotudde osobola okufulumizaawo ekitambaala kyo n'okiruka naye nga kyangalozo mama wo kye yakuyigiriza oba jjajjaawo n'oddayo ewaka n'okiteeka wali ku mmeeza yo naye nga gw'okyerukidde toyisemu owino n'ogula obutambaala. Okimanyi nti ffe twakulira mu nnyumba nga n'obutambaala buno tebuliiwo nga bamama baffe baluka ebitambaala n'akiteeka ku ntebe nga kirimu design emikeeka ne bagiruka ne bayalawo ne batuulako obuntu obukedo ne babulukamu obuntu
mbana ne batula ko ne balira ke mmere osanga omwana kati nga gamba ye muyivu nga tamaine bakaluka wabula loza kya dining kyokka wabula amanyi kimu nti omulembo ogonze guli nsanga already mazo soma ndere bulunji nti na ye omulembo ogukwata gutya waliwo kubanga yewe nate biliwo esawa yakakati we biri nembere nungi negende evao ne gwao odawa wa mama wo mukyalo oba coronavirus yazi abamu yabaziza mu byalo baba de bayivu bali mukola ki sikulima bikajo nakuba bloka byebali banyoma PhD degrees ziri mu bikajo cheza bazeyo basake bafuneyo sente bademba deyo bakole basubule tiwalwe bintu ebimbye tunyoma nyoma saba kubanga bali bakikola lulinga we basoma osegede bulungi nti singa wategerera wonti singa ekintu kino kiba kiyimvuddeko omaze naka ntuke ngama nti singa obatosobodde kufuna saati eyo joyamba onotambula bwerere oyina okunyiya other option ofunye otya saati eyo joyamba de kiteeza teekawo alternative yona nti a ne b y'omuzungu kye yatugamba a b c d eteyinza kufuuka d era ziyina kuva mu alphabetical order toyinza tandika na d b c era olyagamo nagudde eddalu yotandika na a b n'omwana omuto era we bamulagirira we bamulaga nti tandika okusoma n'asoma ekipande 1, 2, 3 kiteeza tandika n'emu bbiri tebayinza mugamba ntandika ne 100, 99, 98 obuzaabuza obwongo bwe kubanga tajja bisoma mu kibiina nentegerayo gidaivati nze omukutto gwe basobola okukwata omuntu ne bakusulika kutane bagaa tambula tosobola because bino ebigere bye birina otutambula oba teeka emikono wansi gitambule buli kintu kirina emirimu gyakyo gino kulya nakusitula nakukola ki ate bino tebiyinza kulya mmere biina kutambula okyaba naye nga tewaliyo ababiriisa kubanga tebalina mikono okyegeera babiwandiisa ebigere kubanga talina mikono giwandiika ne babitambuza kuba talina bigere kitegeeza ki nti alina plan b emikono tegiriiko yalemala naye anaatuula wafiirawo tagende emmanju ti buli muntu yena yandibadde ne plan b nti okusoma mmaze osoma bantikidde nfulumye omulimu guganye kiki ensobola okukola nzofuna akasente eri agenda okujja mugambe nti noomaze okusoma ebitabo bibyo bikwetimbyeko okimanye sano muyitako mukubo n'otamanya nako nti yasoma teri amanyi ebyo bibyo era bigasa gwe eggwanga teribirina kyeribirigasa buli muntu yenna akwagalako se newona oba ofuwa oluzungu olulungi lutya kabe mukyala akwagalako sente yes ayagala sente kankugambe kati kagambe omutima gw'omukyala gusobola okwagala omusajja n'omusajja tamuvinga on naye atama kozi talina kyakwongerako ye ali awo alowooza gwe muwa kuba abakyala abamu kati bawa abasajja abamu bawasa n'owasa mwabali eyabali redi okuba nti n'abakyala babawasa mubeerawo nga mumanyi nti mulina obbola ez'engoye zaabwe ez'omunda mulina obbola ez'obuleega mulina obbakolera buli kimu mulina n'okwoza emmotoka awaka babagulire empale naye oba owulira tobyagala kitegeeza olina okukola ononye obulamu obulungi n'ebirungi bikusange omukyala omulungi ayagala musajja nga musajja alina sente ffe tugamba si lwakuba nti mbwe abeera mulungi ayagala musajja alina sente naye buli omu ayagala asobola omulabi no mu mmoto eyange nze ngambawe nti nze nganze ne mu ntegeera yange nze nti omukyala yalina okubeera beautiful kubanga ojja mwagalako empisa biki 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 ng'ali beautiful naye omwami alina kubeera handsome ontegede tabeera beautiful kuba ffe tulina kubeera shabe buli saawa tukola biki tukola biki welaba omusajja ng'ali beautiful kitegeeza ali beautiful
kundabika ne make up na chi na ye okola tasobola kukola kubanga atyano kuata ne mubidugala nenga lazi sosolanga sosolanga chi ondete chigambe eh aina kubela handsome nti tegeza inokola Oshigera mukola ku omuntu mwafunira ebirungi atake degenda kola nakule motoka mpozi nga mama oyaji mugabidde ate mama wana akuweno nenda lajikuwe neri ola mama oni wategeka farm na yayi na balala bakola ku farm wada kwa kalizo obulamu obulungi na yakugamba Julie genda ogule mmere yenkoko jitwale ku farm chokaba tokoze obosigadde waka Olokuwa kwenye nonga mbaba tini mene yangu koko moto kani jitwale kufarm noto ane baadhi magama gundi jango jamu mene moto kani jiteke gundi elobo kuzi sasa singo gule mene yangu kokeyo noto jiteka mbuti yangu moto kani noto jitwale kufarm noto bila yake na kubiri noto zua kono zua niku mazi noto lava nazi fezi kongo kwenye zua wali ogena mayanti Newcastle koko. Ebitoke obisanga mu omuddo nebitaleta bulungi matoke. Aha. Ogena manya nti ebitoke binono nino bijjamu atembi bikke. Ontegede bulungi. Omukyale yakulanga mulimi. Ne omutwala wakawo nawo nanga wajudde pavers. Osanga yazisimudde yonga yasimbye we bijanjalo. Wandi kyagaddo kirabe ekyo. Byebiri byegamba gyebiri. Omukyala nga wamufunanga mulimi. Newe basibye peva nga bawo yasibye opeva asanga yasimbye wentula awamu namugambe entula ezo tujja kujjako ekyokulya omwami olwokubata yakulira mbulamu bulyeri bwakulima ntula yala bateziba gasa nate basiteka ku dining tayinza zigoba era gamangazi woma ayongera kulya ngazi woma ontegere bulungi olawo omukyala wazimbye mwami one kirozo ntugule yakataka tutekeyo famu yokulima emboga ontegere bulungi kitegeza ki nti abakyala tebo bandi baddebo bategeera nnyo ebyobulimi nobyagala ate okusinga abasajja ate enjala enjala nti yagenda zaaga kuba si yagenda okukwatamu gloves zajja abantu bambala gloves nakola byakoze najjamu n'anaaba engalozi naddawo nga wabadde notasuubira nti noki okitegera kigamba nti obulamu buneeno wewetwala obulamu okulaga nti no waswitchinga dda ngoli mu Uganda eya leero obulamu bufu omanyi lwaki nti wetuba ebiseera biri eri twasanganga ffene ne mugamba tulye ku miyeme wagamba mulye jiijo wamugimalako mugimaleko essaawa yakati nga tusobagenda mu lujja lwa muntu n'omugamba mbadde nsaba ku miyeme nagamba lyako aga emiyeme ngange gireke ngenda gijja mu kasente abaguzi bajja kitegeeza ki ategedde value y'emiyembe gye ate n'omuyembe kati mu kibuga gwa lukumi ntegede omutinitini buno bukagwogwa buno bwemulabanga yo munyoma yoli wa butwale wakana kuba juice alaga manja yita kalere njole ejo omutwalo omutwalo gwo kutwalanga akatwalo naye lowooza nnyo nti wali ya ali eri nga tayina na mafuta teyafunya na siringi lukumi lugenda kulyanva ogula obuguzi bifira bine byemputa bineno agenda atokose nenga yali mmere nyingi nyeva kunoneri nenga tayina lukumi agala lukumi lutya goyino mutwalo oyagala ogugule mu ali eri emiyembo jitwalo jikube mu juice onegede bulungi kitegeza ki ndi tubigule nenga tulowoozaayo ko obyefulumiza kubanga nuli asima nsigo oso simba emiyembe jonge esatu sasa tujoka miaka nge esatu sasa tujoka abantu abasinga tebaina mataka manini ne ogendo simba emiyembe jo ku boundaries tekitegeza nti ogendo jifukirira jigenda kwekuza jibale emiyembe ogendo je yo muyembe ogulie omwana wanali omuyembe gwe mweri midda waka takinda sigalanga aluuza nti ki naba najja wako kujja okwanula emiyembe ya jabagamba a temukwata ku miyembe gya mami emiyembe jo jituyamba totunulidde ssente notunulidde nti bingi shelter ngulya nga wenjwakabidde sigunoonyeza bunoonya ffene kati ennaku zino bamutwalira mu buno obugundi
butifini ne bayita ne baguza 12 nawe no lebane na ide kafena akawoma luli walianga ako walianga kibajo ne kibajo kimalawo nacho kimalawo ne the problem is sente zokati zitan sokuli meetinga kubyo ino okulya kubanga oyina byo tatukiriza gwe byonyoma ate abalala batabina babitwalanga ensonga ya Banafa wala biba Dress TV tuline Mr. Mtebi. Ensonga rachi mujja mu stories zonna obereko choyiga. Totula butuzi waka. Totula butuzi Kampala. Tewesibira mukazigo wobo inaye take waka mchalo. Gendo obeko byosimba. Gwene bosigale Kampala. Bia bako byosimba oberenga abantu ebintu ebisinga biri nacho bigura naturally nti wobo simbye fene tewetaga kubera ngo muyira amaze every time plant in the right season ne osimba ye miti jonga 10 nze nkusubiza nti mubanga lya myaka nge 3 kwena ojja kubanga gwa supplyinga e Kampala fene tuli kugayaza road wampeo na yete mwerabira tuli ne banafa ba task farm be batteka mwe nsimbi bali awo elubaga next to Kabusu roundabout bakola ebintu ebyenjawulo ekisookera ddala bazimba irrigation system balina greenhouses abo bonna abeetaaga materials zonna ze tusobola okukozesa mu greenhouse bakubireko ennamba we ziri ku screen yo pozi n'ekirala bakuzaalisiza ensigo basobola okuyisiza ogenda n'ogula ensigo zo n'obaleetera ne bakuzaalisiza n'obaako akasente k'obasasula bakubireko ku masimu gaabwe balina ebintu ebirala batraininga abalimi gwe atalina ky'omanyi ku kulima oba nga obadde olima mu analog system jangu bajja kuyambako n'ekirala tubadde nga bulijjo tubagamba nti woba oyagala otandika okulima olinayo ebintu byo bisatu byolina oteeka mu bwongo ekisookera ddala olina okufuna ku magezi you have to get knowledge about what you're going to do olina okubeerayo n'akasimbi akatini gw'ayagala okukola ekingi olina okubeera ne ssente eziwerako then akatale kye kisembayo tosimba kintu kitalina katale ojja kwevuma okulima naye ate at the end of the day ojja kuddamu kubanga it's the only future we have future etukiridde kulima atalimye ajja kutawana katugendeko katini mbulango tukomaone Mr. Mtebitova. Leero tuli mu kulunda byennyanja era nga tuli ne Mr. Mtebi. Mr. Mtebi akola emirimu egy'enjawulo naye twagala atuyigirize okulunda ebyennyanja atubuulire ebyennyanja bino biryaki era oba onaafunamu byennyanja kiki ky'olina okukola ensigo oba obuto obwennyanja obuto bw'ogenda oteeka mu pondi zo obusangawa era pondi osima sayizi kyenkana ky'okubanga otandika tetutunulidde nnyo bano bakola mu long abakolera ddala in bulk naye twagala naawe ali ewaka alina entobazi zo ng'otudde butuuzi nazo obeeko ky'okola obeeko ebyennyanja by'otuleetera mu katale tugule Mr. Mtebi tweyanziza story zonna z'otugambye nungi ate nga mulimu amagezi weebale otuwabudde naye tubadde tukyali ku byennyanja nga we nkugambye ffe ba Rastafarian ebintu by'ebyennyanja tumanyiko na muziki ne tutuula eri naye ebyennyanja bino obadde obiriisa ki kati kweŋŋamba okusookera ddala nsooka ne nkubiriza buli munnayuganda yenna ali eyandaba togezangako okutya okulunda ebyennyanja ne woba oli muziko ne woba oli wakaawo osobola okufuna ekiveera n'osima ekinnya n'okiteekamu n'ofuna omuntu alina ensigo ennungi newakubaayo ebyennyanja nga 10 ng'omanyi bwe busobozi bwo ne woli wafundo oyagala gezesa n'oteekamu ebyennyanja ebyo n'ofuna kyakyu ow'enkoko owakasooli ne waba mutabulemu ng'emmere y'enkoko
ntandiko biwa onzo tekanika ne chachu omusse omusse dala ngakumuka mulungu kakuba we babito bilira tebinyumbirwa sano bajita ta fla bita powder, powder. Yes. Tebizina tebisola kulia kuswalo winga we bituka mwezi gumu notandika chachu we tuka miezi ebiri leta broken broken uyinzo watu ina sente ze kuba simu wangu wa kufuna broken wa sente nyingi ensawo ya mitwalo mukaga ne kitundu tutandise no muntu ayagalo tandika kitegeza ki nti osoro kubanga gwe kyosobola genda kuduka no gula yo mugati ogwe 10 ogwo gwe bitano no gula omugati no gukalanga nofuna kalimbo wenkoko wava no mukaza no mukalanga gola bange bitasoboka nebi ne bintu bisoboka no tandika okuyiwako mukivela kyoba mu bafu yenene bine bafu ebinene ninyo mwe binatandika okulo jala bango kama eni na mwengegeza ngenya ngozi kebela ko olaye gufuso omulimu njo ine chintu chola bile chitayogera nengo ino chiwe mmere we programinze nikusawa nyani noteka kemmere kusawa 10 noteka kemmere wono vao ogena no nya wantu wonna olabenga gufuse mulimu osigaze market katononya market wa ogena jaba gendo gulebye nyanja byo atenga market ekirungi abali ku nyanja baba gobayo era bakose binyanja babikwata baliko limit ne wantu jaba ko limit gwe boss wabyo oyagala kirya ngokuja mu chikola ki toja gamba ate batu wa magumba abatu wa bino ebira babitwala bulaya ngo kyo yagala kyo jja mu kole ki oli kubango you feel like okulye kye nyanja ebinyanja bino tubirise mirundi emeka mulunako mirundi ebiri ebiri enjuba nge evayo evayo sawanganya si kumacha evayo kumacha nayo msana kutandika okwako bulungi sawanya aye kutandika okugwayo bulungi tukutandisa okugenda sawanga 10 10 10 nemu Biaba kinyo kubanga bilaba. Atera bivayo chirone biddako kunguru ngo mwezi gwe guli gwaka. Era kuboya obira obulunjo jja kunguru no bilaba. Ekirala. Tobera nenta wakano roza anti no. Kaudan obusa. Ogenda busula busuzi. Ogenda kwate ekikutia otekemo obusabo ofumitemo ebituli. Okwato obusobu teke mu nsonda ga pond buli nsonda obusabu ne bubera mazi bukole chintu chetuita mu luzungu rot buvunda bwe buvunda bu creating envunyu we creating envunyu envunyu ziri ebenyate bijja vanga wao kube envunyu zibazivayo nga zagala zeta sizikole chi otegera zigende buzala ensiringanyi ensiringanyi wezivamu ebyennyanja bibiri ebijja kuba biri herethe kuba biri ku bintu ebisava rede obusawo obuleka abantu n'obubika ogenda obubikula nga buzadde obuntu bwebayita maggots obutini kati ebyennyanja bino biba bibufuna tolina sendeza mmere tofuna emmere gosigala ofunamu ofuna mmere n'oteekako oba tofuna oyinamu kiri ekikuliikiriza ekirala ofuna emigati emikadde gye basuula nti giri expired n'oyiwako ebyennyanja bino birwala birwala naye okulwala kw'ebyennyanja birwala kufa cause tetujjanjaba byennyanja tosobola kubijjanjaba wamu otreatinga amazzi ebyennyanja mwebiri by changing water obalantu omwezi gumu kati wane ewo amazzi ago gakola otya okumanya nti I have to change the water ne make feel omuntu yena yena wabakola pond I know kubane inlet ye yingiza amazzi ne outlet ye fulumya amazzi outlet ye fulumya katona amazzi inlet ye yingiza amazzi manji nete chijja kubanti
every time oyina okubanga ofulumya amazzi. Panange ndabye bwe gaba gafuluma every time. Ebyennyanja bino tebisigala nga temuli mazzi. No, gasigalamu kuba oboga limitinze. Inlet ebeera wagguluko. Outlet ebeera wansiko. Inlet ebeera wansi wagguluko kuba eyiwamu. It just pours. Inlet is sucking up suckings. Ebera wants ko. Inlet ebera at the corner of the pond. Outlet ebera at the corner of the pond. Amazi galeri je gayingirira. Te gayinza yingira tene gafuluma the moment. Kiteza gayingira ne gakola saturation. Makati wano mu. Ah ne getabula. Katikana mabia gasemba ku mabali gafuluma mu outlet. Kiteza pond yefuna amazi amapya. Ochikolele na kusatu. Then you lock the outlet, the inlet. No sikaza outlet. Na yecho, tuchikola wantu wawali ensulo. Nti ensulo zinusolo kusolanga, okusolo kubanti, zifidinga pond yeno. Nti, amazi agava wansi tegajira kuspeed. Gajampola, pond yezala amazi. Na yate, inlet ereta amanji tugamenti cheyamu sana munji pondi zita nsokala nsulo tezicha amala. You block the outlet. No, you don't block the outlet. You block the water flow negata niko kuingira mu inlet. Inlet bajiteka wali water flow oba mwalagu wasimie oba chichi. So mwalo ogwe nkuba omwala okutambuza amazzi agabeera mu kisenyo gw'entobazi. Nti amazzi gano w'ogaagalira gaba weegali all the time. Bireme kubonaabona ebyennyanja bino. You block, why you know, if you block something like this, water cannot access. Because gaba kagenda yingira muli kiri ekituli kiwataddewo. Wegayingira ate eri ku kkoona aba wafulumirayo agali west. West water, amachafu. Gatandika okufuluma. For 3 days. Amazzi galo kuba inlet ebadde juzamu etabula amazzi gano ne gabanga gali refreshed gali nga mapya. Ebyennyanja bino byandikwa ti bo olulwadde olubeeramu omwo olukiruki bibanga ebinaabye oba ebiwuze ebyejjanja bye. Ekirala ofuna cabbages ebikola bya cabbage ebyennyanja n'obikutula kutula mu buntu bupisi buti nojja ng'osuulako. Bikola ngere eddagala ku byennyanja. Ya. Kakati challenge kijo osobola okugamba nti okay, woba osuubira okutandika okulunda ebyennyanja, suubira kino. Woba osuubira okutandika okulunda ebyennyanja, beera uko n'akasente akatinitini. Kono manya nti alina akasente wenna akateekamu, kagenda kuntambuza paka ku byennyanja byange. Ndinemba ngenze mukewu nga sina sente za mmere. Nina wenzi yaka sente, ndigulire mmere. Kwa vyo tebyogera, wabirundo yagala, ato riredo bifidinga. So, bela huko na akasente akatini tini. Akana solo kuisa mchie yecho. Okay. Ya. Yeah. Okay, bich, miganyi nwa chijofinye mbe nyanja muna. Nkugambi, nabirunda just for fun. Newe nakera nengu atako chenyanja chimune nchiri wa bibiri wa bisatu. Ate byampoomera nnyo n'abaana bange bansaba daddy tugende tukwateko ku byennyanja mu pondi. Tuluddewo nawe okulya ku kyennyanja mu pondi. Nkiraba nkati nti nno kinsanyusa. Nti wabeera ne mbagala tugenda tukwata ebyennyanja. Bawulira essanyu liri erye. Nti bagenda kulya ekyennyanja ekivudde mu faamu ya kitaawe. Kitegeeza ki? Nti mbalagiddewo nti nno ekyennyanja oba enkoko tolina kugenda kigula buguzi ku mudaala. Okusobola okuba nti n'okijjewuwo n'okirya naye nga tetekikulidde mu lunaku lumu. Kikulidde mu myaka naye weoyagaire n'okyusaako. Kyebatunda omutwalo gwe n'ogyayo bina n'ogera n'okola supu n'olya. Si buli kintu kyonna nti kijja kwetaagisa ssente. Ate saakoze saafunye ssente sijja kulya. Tetujja genda ku byennyanja ka greens. N'oga bidodododo byo ebyo bitokose bulungi bisiike bulungi. Nva nnungi. Naye nga tebyemezezza byokka. Gwe onyumira nnyo genda okunoga doodo eyemezezza yekka than gwe weerimidde emmanju.
Atama nino kula wachafu. Okula wachafu tayandi badde nsonga kuba mamoza bonga bote bamwenyinyala. Naye bamwagala lumvaloza akoze ki? Lezabuze. Nero zibaziriwo tebagala kulya ki? Dodo ochitegera. Yes sir. Yeah. Mr. Mtebi yatugambye aina abana era akola nabo ku farm era akola nabo n'emirimu egy'enjawulo. Kakati njagala tunyumye muno omukubatabanyibe atubuulire oba byabadde ayogera ge mazima gennyini. Tovaawo katukomewo. Mr. Mtebi yatugambye nti ye ebintu byakola abiyigiriza abaana. Ono omwana tetumubribinze naye we tutuukiddewo ku workshop ye nga tetunnajja eno. Twamusanzeewo nga alina ebintu eby'enjawulo byakola. Naye nagenze okulaba ng'amugamba tukkirire ffenna mu byennyanja nga simanyi nti mutabanyi we. I was so surprised to find out that is the son. Kaakati gwe omulabi wa Rest TV tetuzze mbu tuzze ku entertaininga. Twagala ebintu byonna bye tukuleetera oba ebintu byonna bye twogerako. Obeereko ky'oyiga, obeereko kubanga amazima gali nti abazadde mugenda ne muzaala abaana ne mbaleka bakula fa time neetuuka owulira buwulizi nti omwana we akuba butayimbwa n'ogamba mu kika ky'ewammwe nga teri akuba butayimbwa naye nga ggwe tewamuyigiriza kituufu kya kkola tewafuna budde bumu grooming omwana w'aba asoma w'afuna ka holiday oba otunda menvu oba okola ki muyigirize kati mwaba office muyigirize abaana bano. Muleme kuleta bulesi mata, bread and what, balienga webalaba, TV. Ngateba maina jemukolera. Tubadde ne Mr. Mtebi, eranga ali ku Gayaza Road. Aine mirimu mingi ejenja ulojakola. Nengo rale lo tubadde ku Farming the Future. Farming the Future si gamba nti tuja baka lidida kubera munimiro na ye. Tuleta abantu abenja ulo. Aba ine ebigambe byamagezi. Ebiso okubera nga bibayamba. Nti mwombade temuina idea kukulima. At least obereko choiga otandiko okulima. Kakati government eina sente zezenge teka mbalimi. Naye oba tewenyigidde mu kulima to ina chogenda kufuna. Ate oba gwoze kutagetinga era toja funamu. Omuweleza lero nze Margaret Baluka. Eranga editor wange ye Edith. Deni omwami Kenya abadde kamera. Tetuja suka wano. Webalikuwe kumira Crest TV. Bye bye.